Bazireka terina uloba. Mu Kawempe mwe musinga pikapu za Jennifer Musisi, naye kyogaba mwe musinga abagagga. Bagenda batulugunya abantu kubanga egombolola omuntu omu yali baguza basanyufu we baagalira we bayoolera ebintu. Obutale bwonna bwatundiddwa. Mukibimanyi nti obulamu bwa Kawempe bubadde nga bubeerawo ku bulamu bwa butale. Tulina obutale butaano. Akatale ka Kaleerwe kalina abantu 300,000 bagenda kulaga. Oli n'agamba nti ntunda akatale ka senti kizito. Lwaki tojja n'ogamba abasuubuzi beesoloozeemu sente bo bakagule? Twagala tulemere ku mulamwa. Ffe tugenda kulungamya buli omu. Nze nga looya nalwana eri mu Bwayise ey'okusatu, bagiyita Bwayise 3, nga basenda abantu bagiyita Bukasa. Kati baddako wano kyekye nti mu kibe batandise dda okusasula abantu, naye ze bakusasula zikutwalawo. Mbasaba akalulu kammwe, ekijja mu Kawempe kyokya. Bannange abanaku abali wano abafumbira ku gaasi bameka kumwe abafumbira ku masannyalaze webuli bwe baga nti amanda batandike ogata ogagulira ogatundiranga e Busega baba tebagobye baba tebagobye mu kibuga. Munaakikkiriza ekyo kibeewo? Naye mukikola mutya? Mulonda abakulembeze abalimu omuki, abakulembeze abalina omuki, abalimu omuki.